Haleluya! Nzize mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeera omulamu ennaku zonna. Wulira ebigambo bino bikulu nnyo bw'obisubwa ggwe onoomanya. Amanya n'eddoboozi Namazzi Jessica n'erya Nakiri osobola oddimpita. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Wulira ekigambo kino kye njogerako. Wulira ebigambo bino bye nzize okugamba olwaleero gwali eyabadde aweddemu essuubi. Asobolera ddala oyo Mukama, asobolera ddala oyo Mukama, asobolera ddala oyo Mukama, tewali ekimulema. Asobolera ddala oyo munene, asobolera ddala oyo munene, Katonda wa Yakobo asobola, tewali na kimu ekimulema. Asobola Mukama asobolera ddala, asobola Mukama asobolera ddala, asobola Mukama asobolera ddala, mulabye asobola. Komera lyaki ery'olimu erimulema okujjamu, nkomera lyaki erikusumbuwa mbuulira nkubuulire, komera lyaki ery'olimu erituusa okukuguza omuguwa buwejje ne mu bulamu buno obw'ensi gundi olimba. Asobolera ddala asobola, asobolera ddala asobola, asobolera ddala asobola, Mukama tewali na kimu ekimulema. Komera lyaki eryo ly'olimu erikuguza n'obutwa wejjewo nga waliwo enaasobola okukuggyamu eri ekkomera. Nambye asobolera ddala, ono Mukama asobolera ddala, tewali na kimu ekimulema. Jangu eno asobolera ddala, yamponya eddalu asobola, yanzigyayo eri ebutabika. Ani amanyiyo ekibeera ebutabika? Nze yanzigyayo eyo ebutabika nandeeta eno ku kyeyo, kati nno naawe asobola, togwamu ssuubi nkugamba. Asobolera ddala oyo Mukama, asobolera ddala oyo munene, asobolera ddala nze nkugambye okukuggya mu kkomera. Kkomera lyaki eryo ly'olimu erituusa okukuguza obutwa nti wejje ne mu bulamu obw'ensi ofune ekikolimo okugamba nkugambye asobolera ddala, ono Mukama asobolera ddala, Katonda w'abalina omubiri ngambye tewali kimulema asobola. Asobolera ddala oyo munene, nze mmulabyeko asobola, asobola, tewali na kimu ekimulema. Yanzigyayo eyo mu busibe omulabe gye yali ansibidde, asobolera ddala naawe okuggya mu kkomera. Kkomera lyaki eryo ly'olimu erikukaabya amaziga olutata n'olemwa n'okulya olw'ekkomera eryo ly'olimu, n'otambula wano ne wali ng'onoonya okubeerwa mu bantu b'ensi muno nkugamba temuliimu wadde obuyambi. Obuyambi buli eno gye njogerako ewa Yesu waffe, yekka yasobola okukuggya mu kkomera. Abasawo balimba, ngamba bano bajjajja galaba tebalina bye balaba nkugamba Yesu yekka yasinga. Asobolera ddala oyo Mukama, asobolera ddala oyo munene, asobolera ddala oyo Yesu okukuggya mu kkomera. Kkomera lyaki eryo ly'olimu mbuuza? Mbuulira, kkomera lyaki eryo erikutawaanya erituusa okukwejjisa mu bulamu bw'ensi buno obunyuma? Naawe olimba, jangu eno ewa Yesu waffe onaalaba okusumululwa. Yanzigyayo eyo ku nguudo, bameka mbuuza boolabayo ng'engoye batambula tebalina, oyo gwe bayita Katonda. Be yanzigyayo eyo ku nguudo, bameka boolaba basabiriza, nkugambye asobola,
okukuggya mu mbeera. Yanzigya yeye butabika nandeeta eno kujja eyo. Mudungu gye ndi njogera mazima ate era naye anzigyayo. Asobolera ddala asobolera ddala oyo munene waffe tewali kimulema nkugamba. Abasamize bange balimba nnyo, abasimize bange balimba nnyo, abo bajjajjagala batemuli. Jangu eno ewa Yesu. Ono asobolera ddala asobola okukulaga amagenda go n'akumanyisa era ebikutawaanya bw'ati ate era n'akusumulula. Ono Yesu ansobera, takusaba wadde ssente zo naye eri ewa jjajja galaba. Taata asobola. Yesu waffe nkugambye asobola. Jangu asobola. Olaba yamponya okweyambula engoye. Omusajja asobola. Yanzigyayo eyo mu kkomera, yanzigyayo ne mu masabo yonna, yanzigyayo. Mukama tewali kimulema, asobola. Jangu eno. Yesu asobola. Jangu. Yesu asobola. Tewali na kimu ekimulema. Asobolera ddala. Kugambye asobolera ddala. Nkugambye asobolera ddala. Abange simanyi ayinza okumunziggyako. Yamponya obusamize asobola. Yamponya okweraguza Jessica. Yamponya nze omulabe wange yali yeeyita ow'amaanyi. Asobola. Yesu asobola. Waggulu waliyo yabiyinza. Ngamba jangu eno asobola. Yesu agenda kukuggya mu kkomera. Agamba mukyukire ekigo. Mwe abasibe abalina essuubi. Olunaku lwa leero njogera. Agenda kuddiza wagindaba. Asobola. Mukama asobolera ddala. Nze mulabyeko asobola. Asobola okukuggya mu kkomera. Olw'omusaayi gwakuggyayo eyo mu bunnya obutaliimu mazzi. Yesu asobola. Si kugulya omusaayi. Kati gukoowoola omusaayi guli mu Matayo gwayogerako ogw'endagaano enkadde zigenda zonna kukukutukako. Waliwo eri endagaano empya ey'omusaayi gwa Yesu gye njogerako. Matayo 26:28 esobola. Gwayiika ku lwange naawe okutuggyayo mu kkomera n'okutunazaako ebibi. Gukoowoola olwaleero. Ngambye olw'omusaayi gwe akuggyayo eyo mu kkomera era nange gwe gwanzigyayo omusaayi ogwayiika. Asobolera ddala oyo Mukama. Asobolera ddala. Mukama asobolera ddala. Tewali na kimu ekimulema. Nze yanzigyayo ebutabika. Yanzigyayo mu masabo. Yamponya n'obwenzi. Siriimu n'atankwata. Yamponya bingi nkugamba. Yamponya bingi nkugamba. Ndwadde ki ekumazeeko emirembe nga waliyo Yesu ayinza. Ngambye Yesu asobolera ddala. Nze ku byankoledde asobolera ddala. Tewali kimulema. Jangu eno ewa Yesu. Asobolera ddala. Asobola. Asobolera ddala. Asobola. Asobolera ddala. Asobola. Yesu okukuggya mu kkomera. Kkomera lya ki ly'olimu? Mbuuza bubuuza. Kkomera lya ki eryo ly'olimu erituuse okukuguza omuguwa n'ogula n'obutwa mbu wejjewo olw'okuba ng'embeera oyali waggulu wa buli mbeera muyite. Nkugambye asobola. Kkomera lya ki eyo gy'oli? Yesu eri mulema. Olaba yawangula amagombe kale tewali na kimu kimulema. Asobolera ddala oyo Mukama. Ndi wano nkugamba asobolera ddala oyo munene. Olaba yansobolera oyo omulogo. Yali yeeyita ow'amaanyi. Yali yeeyita omunene.
ne nfunayo atamumanyi n'annyamba asobolera ddala oyo Mukama eyanziggyayo mu busamize yamponya okusamira mu kika tewali kimulema asobola kati nkankanira Mukama Katonda bange tewali kimulema asobolera ddala imba asobolera ddala digida asobolera ddala eyamponya okulaaya bannange omusajja asobola. Wulira tega amatu. Abantu abasinga bagenda ne bagamba nti ne bannange akaana ako kamalaaya naawe oli malaaya olimba. Genda osome Yokaana 8 olabe omukyala gwe baakwata ng'ayenze nga bamulese wa Mukama abasalira omusango olabe kye yayogera. Yabagamba oyo atakikolangako yabasooka okumukuba ejjinja bonna baasigalawo badduka. Kati naawe ali eyo nkugamba lekerawo okugamba nti muwala wa gundi malaaya mutabani wa gundi malaaya naawe oli malaaya. Oyinza okubeera ng'oli mu bufumbo si bwampeta okwo kulaaya. Oyinza okubeera ng'oli mu bufumbo naye nga n'abasajja okyakukuta nabo okyakukuta ne kisaidi diishi owooza gundi mwenzi. Jangu eno ewa Yesu obiwone. Ffenna tuli benzi. Ffenna tuli benzi. Teri bagenda ku nguudo kwetunda, teri bayenda balimanya bayendera mu bufumbo, teri bano manya ba boyfriend. Ffenna ekintu kisigala kyeki tuli benzi. Naye tujje wa Yesu twenenye asobole okutusonyiwa kubanga nkugambye asobolera ddala. Naye abalokole natali mulokole tukomye okugeya abasumba okugeya abaana ba Katonda. Fe tuli yeekaalu ya Katonda entukuvu. Agamba buli ekitegezaako okuzikiriza yeekaalu ya Katonda alikizikiriza. Ogwo muzimu gw'obwenzi guli mu bato mu bakulu abakadde n'abavubuka. Teri atali malaaya ne mu Bayibuli abamalaaya mwebali basomebwako. Naye Katonda akusaasira busaasizi. Kugambye soma Yokaana 8 ogenda kulaba ekiriyo. Soma Yokaana 8 genda osome lubereberye 19 olabe. Obwamalaaya bwava dda ne mu Bayibuli mwebuli naye Katonda akusaasira busaasizi nze naawe. Nze nange yansaasira. Nze sinza kugamba nti saali malaaya nange nali malaaya. Nkugambye yeetunda ku nguudo n'ayendera mu bufumbo bwa bba n'oyo ali mu bufumbo obutali bwampeta. Ffenna tusigala tuli bamalaaya lwakuba mulimu ebika. Leka kuddawo nongamba naye ka Jessica kaali kamalaaya, ka Jessica kaayenda wansi w'enjuba, akagundi ke banaye kawala kagundi kenzi. Ffenna tuli benzi. Olaba n'abalina empeta benda abo bo baba bayita batya. Siyomba njogera bwogezi nga nsaba Mukama ayambe nze naawe tudde eri Yesu twenenye emize emibi tulebe nga tetuliiko mabala. Kubanga ekyamazima kyetaagisa nti buli muntu yena ali mu bufumbo nga si bwampeta oli malaaya. Ali ku nguudo eyeetunda malaaya. Naine bubwezi n'ekirowoozo ne weegomba muka munno ne weegomba bba wa munno olaayiza. Kugambye genda mu Yokaana 8 osome ojja kakasa nti ffenna tuli bamalaaya. Naye n'ali ku musajja wa munne n'ali mu bufumbo nga ye namba 2 naye agamba Jessica oli malaaya. N'atalina mpeta agamba Jessica oli malaaya naye yeerabidde Bayibuli tannaba gisoma kumanya omuntu gwe bayita malaaya yaani. Gwe bayita malaaya yaani. Unagamba ne bannange gundi oyo mulalu yagenda n'ebutabika. Ffenna tuli balalu. Buli lwokola ebyebubambaavu n'oyagala mukazi wa munno n'oyagala musajja wa munno ebyo bya bulalu bubambaavu lwakuba eddalu lyawukana ng'era bwe nkugambye obwenzi bwawukana. Eddalu waliyo abeeyambula engoye, eddalu waliyo abateyambula ngoye, eddalu waliyo abatambula nga babala engalo, eddalu waliyo abeerawo ne kimubagula buli kuboneka kwa mwezi. Ffenna tuba balalu naye tubaamu ebika. Ffenna tuba benzi naye tubaamu ebika. Kintu kimu kye tulina okutegeera kudda buzza eri Katonda twenenyeze ne bannaffe abo be twogerako nga tugamba nti gundi malaaya, gundi mulalu. Abalokole ffenna batuyita balalu. Kale kabatuyite balalu nga naye tulalukira mu Yesu. Olaba ne Yesu naye baamuyita mulalu ne bagamba aliko dayimooni. Nange munaagamba ndiko dayimooni sigenda kubanyiigira kubanga ne Yesu baamugamba nti oliko dayimooni, oliko emizimu. Nze sifuddeeyo ne bwe munvuma ebigambo ebyenkanawa naye nga mubinvumidde ku Katonda wange nga temunnanze kirala. Nze mbagambye ffenna
tuli boonoonyi. Okwonoona kwonna kusigala kwonoona. Teri agamba nti nze nabbye mbw ate oli mwenzi mbw ye tali mwonoonyi. Ffenna tuba boonoonyi. Ffenna tuba boonoonyi. Wabula nsaba Mukama Katonda ababikkulire odiyo eno, vidiyo eno mugitegeere. Yesu abikkula ebyama akibabikkulire nammwe mukitegeere nti ffenna tuli boonoonyi. Tuli boonoonyi. Nze nabeereyo ku kyalo bwe nalaluka abantu baayogera ne bagamba Jessica agudde eddalu. Bw'amalaya agudde eddalu kubanga kabadde kenze nnyo akaana ako kalabika kayagadde bba wa munne waako ne bakaluga eddalu. Ani yabikunyumiza? Naawe oli mulalu, olina mufumbo wa mpeta naye okola ki? Oyenda abatali benzi bw'obanga oli mufumbo. Ekikwenza kiki? Bw'oba naawe toli mulalu. Bw'oba naawe toli mwenzi lwaki oyenda ebbali? Abakazi tuli eyo tulina abaana abatali baabasajja mwe tuli mu kufumba. Obwo babuyita batya? Tebabuyita bwenzi. Naye nodaawo n'oyogera Jessica ekyamusudde eddalu bwenzi. Jessica ekyamukoze bwe kiti bwenzi. Bwe najja eno okukola mu ddungu gye ndi Mukama gy'agenda okunfuulira ensonga mu linnya erya Yesu. Bagamba kakati akaana ako bannange kenjeera era akaana ako bannange obutatereera ekyakatutte ye bweru kiki kagenda kuddamu kagwireyo ye eddalu. Ani yakugambye nti ngenda kubeera mulalu ebbanga lyonna? Ani yakugamba nti nze nina kubeera mulalu? Omanyi lwaki Mukama yaganya n'engwe eddalu ate n'amala n'alimponya? Bameka abaligudde nga tebawonye? Baayogera ne bagamba era kakati akaana ako kenjeera nnyo kati kyeki katutteyo kandibaddeyo anti era obwamalaya bwe bwakatwala kaleka kagendeyo okwetunda. Ani yakugambye? Ffenna tuli bamalaaya. Naye nsaba ekisa kya Katonda kikunyambire nange kinyambe. Tutegeere ebigambo bino bye njogedde siyomba njogera mazima. Ekifo ky'okusabira munno oli awo omugeya bugeya gundi malaya. Omuzimu gwe Jezeberi guli mu kubikkulibwa. Bayibuli nkugambye yiga okusoma Bayibuli ogenda kutegeera buli kigambo kye bakwogerako nti mu Bayibuli mwe kiri. Ogenda kutegeera nti buli kintu ekiri ku nsi yonna kigenza okutuuka mu nsi nga Bayibuli yakyogerako dda. Yiga okusoma Bayibuli otegeere ebigambo. Otegeere ki kyegamba. Bayibuli erimu ekigambo ekikuwonya. Bayibuli erimu ekigambo ekikutereeza ne weezuula ne weetegeera. Nze sikyayinza kulinanyiga nga neŋŋana nange baŋŋambye nti no Jessica ndi malaaya nenyiga Jessica baŋŋambye nina olugambo baŋŋambye nnyenjeera. Byonna Yesu babimugamba dda tiyagamba bajja bakola byonna bajja bakola byonna kubanga nange babinkola. Mwe baani be batabikola nga Yesu babimukola ne bamukuba n'omukuba ne bamutta n'omutta newankubadde era ni kaakati waliwo be basse nga babattidde na bwereere nti mwenzi nga si mwenzi. Era Jessica ekimusudde eddalu siriimu amusudde eddalu. Abange kati oba yali siriimu ku kisaawe wayitawo abalwadde ba siriimu ne bajja ku Saudi Arabia eno okukola. Siyomba njogera mazima. Omanyi amazima abantu gatukaayira. Yes gakaawa naye ate nga ge gagenda otuwonya okuzikirira. Ffenna tuli boonoonyi wabula tukoowole omusaayi guli oguli mu Matayo 26:28 ogwayika ku lw'abangi okutunaazaako ebibi oterere nange ntereere mu linnya lya Yesu gutunaazeeko ekibi eky'obwenzi ekibi eky'obuzaaliranwa ekibi ekisikire byonna kubanga Dawudi jjajjaffe yagamba ng'ate Katonda yagamba Dawudi nzudde omusajja alina omutima ng'ogwange. Ompulira naye Dawudi gwagamba yalina